in the building I have Aziza Zion. Jam ye mungi banakampala mufuyo gule motoka. I think we'll be intrigued from Syria in Okola one of these days is to make sure at least the motoka bazitika ko musole zija mu Kampala something so that we reduce the number of cars in the city. Neera motoka sinyingi nabatazili nayo basinga obunji. Ada bantu bachagula. Nyo. Oyita ku bonding era ozichalimu. Oba ochalaba UAS nga balese UAQ. UAQ na tuli kuchi. Tuli ku V. FV. Yawe deko. But anyway, I have the Jita Emperor in the building. His name is Aziza Zion. Amanze tushanikirao. Jita soke tubuze. Jita soke tubuze. Lwaki tofuna akatebe tukatuuza waliri mu Serena ne tukuba jazz oba jazz nga olaba jazz with Isaiah, jazz with Aziza Zion, something like that. Kyekizibu Serena yeno wano weri ate era nange wendi nawe woli ne jita weri next year katukikole. Tuchikola, try no chikola sometime back and you cancel on us. Omanyi ba sponsors bebu za. Hey. Boba gamba. Mboka chiteba ulira jitambu no chikola. Bino tewa ulira. Ah, tewa vitege. Omala kubanyo nyolango bagamba. Tuleta Jonathan Butler. Hey. Awe bagamba kwenye kumuingi la mituwa lukumineji. Keith Sweat. Ne, bomugamba nti muna Uganda asobola okukola omusajja yonge ebintu naye byakola. Nti tumutadde ku 25,000 bagamba woowe tufudde. Bali bagamba bebe kulu ashola jigambi. 10 million. Bagani abavubuka b'Uganda nga biraga. Katika milioni bagamba. Million. Era bawakana. Neze kingamba nti ebintu ebyo byaka bitu bisobola niyo olumu tubeera twetaaga ku abantu abamu abagezaako okutuyambako nga okuorganizinga like nga big concerts bwe zityo. So bw'otofuna muntu bwe mukwatagana then ekintu kiba kigamba. Kituufu bana Uganda music yote bamutegeera. Oyiba muyita bati oyo jazz agwa mu category ya jazz. Jazz confusing abamu bamuyita world music. Okay. Nomugatta jazz music omulungi yenna because osobola gamba nti ogenda kukola jazz yekka. Oh yeah. So kituufu bana Uganda nti bamutegeera oyo. Bamutegeera naye eriyo abantu abamutegeera. Yes. As in kati tosobola kuba music bwatyo ngali atambula bwatyo mpola tugeze ngoli mbantu beri wansi. Ngeri gye tunoonyeza ekikumi kyaffe wansi. Nene wabeera ekikumi. Ekyeno gye kiri n'ekyabantu beno kirimu nnyo politics mungi. Atatya. Omanyi abantu beno beronda nnyo. Kye kizibu kyabwe. Agabo yazizi nedda. Naye ate ba appreciating nga sobo bokola birungi basobola okusinga. Because me I see that is potential. Ate kino ekintu kyeyogerera gitate eringa mbuno bajagenda mu studio mubaba kunyole nyole nedda. If you know how to play it, you know. But if you don't know, you don't know. Kati abantu beno kyenza okugamba nti side zeno nga toli eri. Yes. Bwe nkwata guitar wendi. Yes. Ninjira nti. Nenyimba. Olo yajja kusima ya tugambe bunyimba na dalango tambulira munsi okutya tewali kyewegasa anti buli kaddo bamukweralikirira togwa musubi yadda bakuwala neyo bangi yo njagala ogume Katonda omusabe mirembe n'ennaku yalibeerawo yadde ng'olina abalaba bakuwalana bakwase mukama ojja kumalako ddaga osegeera Aziz. That is supposed to be the true Aziz Azion. Bwechiri. Nero akuba. Wokuba teba tia Aziz tukubile kubiduka. Katingenda kuse zae chindu chemu. Nze nkola music yenna. Ebiduka bitambule mpola. Yeah. Nti oli atanyumirwa oluyimba nga lutambula mpola ajja kunyumirwa oludduka. Anyumirwa oludduka naye ajja dunyumirwa bebityo. So kati bobeera tugeze bakuyise nakivuba okuyimba kati bwoyimbira omuntu we nakivuba akayimba bwe katyongo okuba gita. Bwaba takwagala nyaji ya kugamba vayo. Ekisege. Ne
bw'okwata akayimba kati ngaako n'okayimba kati tugeze nga ku NTV wano ku Serena yeah. N'oyimba ennyimba nebo ziba ttaano bajagamba Aziza sajja ayimba ayimba kati abo benjagala era bw'ogambye tugenda kubafuna next year kitegedde Aziza Azioni ne gitaye mu Serena emitwalo 10 okuyingira one jita 100,000 Uganda shillings one Aziza atenda be muna Uganda anagana okujja ja supporting muna Uganda Brian, let's take in a brand new video from Aziza Azion Baluyise yono tugende Nasimani tirundi tuka Twali ngaba tonyo Emizanyo jechitini Ngatu mafembi Nono yampitanga mwami Nanze mwita mchara Ngatu wagalana Katia kuze nange kuze Nsimbi afunye nange koze Etiti wanina Kamoko ono mwaufu wena lindanga Kaimba kachali kapya hey. Oyimbide mama wabana Toseka toseka Ate wache osoka kuseka Kusegeza buluimba lwe nyimba manyimba ye Awaluwezi muzo oyimba mchisele chitufu Echigere ngeiraro ina kubaru wa mama wabana Yo Mamulinde kusawa zilizo nyini ngeira yo Aziz, esawa zo zitikute, just because, you know, the rain and the traffic and all that stuff, but yeah. Today meet and greet, aletu inakuchiringa na Azizo kuva 5 o'clock until 6:15. Munadiso nyoro waka, the next time tijia kubaira massive. Chakami. What are your last words? Otugambi plans zo, at least in front? Plans zange, mwezo gwe kumi, yep. Angenda traveling, angenda South Africa na performance. Wow. Then nga munana. Munane rogwe 10 ngenda yeah. US. All right. So ba fans bazizi azinonya muchimanyi nti na ne audio mpya gwe na release nza video genda kufuluma very soon bamuita sugar. Okay. Aba kaulide ko bakaulide kabatana kaulira njagala mukanonya mujakafuna. Okay. Mwe bale kuwa. Team Mo Music egamachi.
Nsufu teina mpala. Mbalaba ku WhatsApp. Babero kubo nakalakalanji Victor Kamenyo topic wanaji bali sibaina tamu. Oina bota tumide. Kuta kuta amugoba. Have a blessed day. We come to the end of the show. We want to leave you a song, a very inspirational song from Aziza Zion Agamba. Saba. Musabe. Musabe. Buli chintu chonna chonna chobero yagala. Musabe. Ne olaba ngogenda mu weekend nga toyina ata so. Mwalali. Saba. Ah. Brian. Munyiga nadalango tangulira musi yokutya eh tewali chewe gasa anti buli kado bamukwera ligirira eh tokwa musubi yadaba kumana neyo banji bakwase yejari kastofu kumwesiga tali kusula katondo musabe mirembe nina kuya libera Tengo mi navara baba kumarana Bakwa se muka moja kumarako Jangaro kume katondo musabe Mirembe nina kumuya libera o Ya tengo mi navara baba kumarana Bakwa se muka moja kumarako Na obula babe we sinisa Manya baita kujori Abobula baba limu mirembe Babe na kunga mle Mukumwesiga, evi kuruma na vibuza, akola nevyo to subira, mukama, mukama mwekwate. Katondo musabe, mirembene nakuya liberao, katengo inabara baba kumarana, bakwase mukamo ja kumarako. Jangalo kume, katondo musabe, mirembene nakuya liberao. I'm